Yes, okay, tugenda baso banaffe ba Hope Film Foundation Africa. Intandikwa filmu egenda baso Hope Film Foundation Africa tusinzaako nate ntandikwa tugenda maaso mpola mpola. Tulina kuleka ndi osubwa ate nate tukyatandika butandisi. Tulina yasinirwa ku screen ekyatandika butandisi tugenda maaso mpola mpola. Ekyatandika butandisi era nga tugenda maaso so nga tandise manyikidwa ng'ebikusike Secrets of the Moon ye firimu etandika mu bulambalamba. Kakali waliwo omukolo ogw'embaga ogugenda maaso nga bw'omanyi ebyokuwasa taata gw'owaayo muwala wo okakasanya omwana omwaddeyo mikono emituufu kati baleese ono bikule maali kanda bo bayeeyo bayinza oba bampaddemu kimulamu yeyo kale no awo gundi ebifaananyi ne bivaayo essanyu ery'amaanyi mwana mulenzi ono ng'alabise okuba ndi yeefunidde omukyala efirimu by Shini King ekyatandika butandisi. Tuba tukyali awo ogenda okweregereza ani yakulembedde ekikolwa ekyokuwasa, ani yaleese ekirowoozo. Tetwagamba omwana si bwakuwasa oyo, wali towulira kyogamba jajja. Ebintu bino ng'obyogeredde wakyamu tewandize kubanjiza wano abanjaki ninjajja ebintu twagira ku nswaza mwami wange nga bwali banenjajja ebintu byali byamu kibira kati jajja atobireese ne wano jajja ebintu eby'emmanju twagamba bisigale emmanju gwe kennyini n'osala bibe nga bijja emiryango n'ogenda maaso atandika okutukolako effujjo bwotyo naffe tugenda kulaga tuli b'amaanyi. Yakola ki gwe bakubanja ki simanyi wenkyogera mwami naye nga kale era abanja lwaki bulijjo abanja ki ofuna abaala beeyagali ogenda okwetegereza bulijjo maama ono takkiriza mwana we ow'obulenzi kulabika abeera n'omuwala yenna. Ensonga eyo yonna evudde ku kino ekigambo jjajja kyaggunzeewo. Waliwo ekyama ekiri mabega w'okuzaalibwa kw'omwana ono omulenzi awasa era baali baamugaana okuwasa bannange omwana bulijjo yamuzaalawa. Bonna abazze ku mikolo egy'embaga balandise okulabika ni batya beeraliikirira jjajja mugaato kaaba wamma gwe nnyabo ssebo kenkubuulire oyo mukazi wo yali tayinamu luzaalo era nga tazaalirako ddala era najja ewaffe gye tuwangaalira eri emmanga mu seddene najja alabika okuba ni yessa mu kkubo yasinirwa ku sukulini ekyatandika butandisi. Omusawo w'ekinansi atandika okunnyonnyola omukyalo ono omwana ono afumbizibwa oba awasa lwaki baali baamugaana okuwasa. Owa bulenzi Dionival ekyali ntandikwa tugenda maaso. Omukyalo ono myaka gye egy'okkula Muwanga Mathias ekyali ntandikwa yali tazaala era bw'atyo yeesula mu ddene Mawanga Mathias ku sukulini ekyatandika butandisi n'ayolekera mu kibira eno eseddene Lubandi Yozefu naye ku sukulini kwali ng'ekyamuleeta mu kibira kwe kuleka ndi yeerwanako Ssekabira Faluku ekyatandika butandisi egenda maaso. Semujumusa oba baŋŋamba wano kuba baŋŋamba amasaŋŋanzira amakyala wali erino baŋŋamba we wali omulyango oguyita jjajja n'atuuka mu masaŋŋanzira n'atandika okuba mu ngalo jjajja okuba mu ngalo jjajja najja jjajja jabuzi kiri ekibira w'okiyingiriramu kyonna ebambuga nange jjajja owa ekiki ekikuleese jjajja n'amugaa njagala onnyonnyola ebizibwa gye biva emyaka 5 n'amugaamu nange jjajja bukyanga nfumbirwa mu bufumbo mazeemu ebbanga erisoba myaka 5 naye munnange omwami nnemeddwa omuwa essanyu kubanga agamba ye lwaki buli we tuba nga tubeera ffenna tewabaawo ekigamba ndi obawowaye munnange jjajja munnange ab'eŋŋanda bankyaye eŋŋanda z'omuleezi omwami wange bankyaye balamu bange tebakyanjagala tewali kizibu kinene kati buli kimu ono yamugamba ni buli kyoyagala kiba kikolebwako era n'amugamba gwe buli kyobayagala kyonna manya ngenda kikutuusako bulungi nnyo ye kukakwakuliza n'agaana naye wano ffe okuwa oluzaalo wabeerawo ate omutango ndimwetegefu n'aganze nja kusasula jjajja siri mulumi nja kusasula omutango okakasa kkiriza buli ojja kumala gakkiriza jjajja ekyo ŋŋamba buli kimu kyoyagala ssebo jjajja nzikiriza nja kukikuwa kasita oba nga onompa oluzaalo nkeni ogambye nti ye genda kufuna eddagala kati ng'amugamba eddagala tugenda okuwa ozaala omwana ogenda kulabika ndi eddagala likuwa oluzaalo
era ojja kulekani ozaala omwana naye bw'ozaalanga omwana oyo kubeera wanjawulo olina okulekani okimanyi omwana tagenda kubeera wa bulijjo agenda muwonya obugumba naye omwana gwagenda okuzaala ate asigala wa mbuga tomukkiriza era omwana oyo wadde okuzaala taliwasa mukazi yenna era talizaala ate tawasa era ng'amugamba kubanga omwana w'embuga tazaala era takola ki tawasa omukamwana bannange ate byoŋŋamba sibita kati jjajja nze okwagala okulabika ninfuna omwana muzaale nange njagala omwana wange bw'ali kulazukuze kwendi ekitegeeza olemeddwa jjajja tongo jjajja munange tonvaamu teese mwana muwala ng'atandika kwegayirira jjajja nga muga njajja kale afazaali woba ompa oluzaalo mpa lwa babiri bwe mba naazaala abaana babiri owammwe nja mubalekera nze nange ntwala omwana tugabane obuvunaanyizibwa tukisobola ekyo bwe kiba bwe kiri nakyo kiwedde kigambo kasita obanga ebigambo bino byogera obikakasa bola jjajja nze nkubuulira amazima sirigenda maaso nakujemera mandwa ogendoza olijemera mandwa ejja kuba omugga wabi era asooka n'agamba ogenda kuzaala abaana babiri wetunaatukuwadde eddagala naye omwana anaasooka okuzaalibwa ye waswa gala omuleete wano omulongo omukulu oyo gwe twagala mu mbuga obuweereza abe ng'aweereza emirimu gy'embuga jjajja nze kasita mumpa wange byakugabana byagabana kati lya mirundi wa bedi naye wano mu kino oba olina ofuna eddagala lya mirundi 3 ogenda kuliye ebintu bino tebiba bya muzannyo eddagala erisooka olinaaba ekiro nga teryalaba naye ofuna okulaba onaabira masaŋŋanzira yenga olinaabe omusajja ayinza okuwa eddagala omusawo omuganda nagamba nti eddagala bweba olinaaba olinye ku mutwe gw'ekikere ate ogeza n'otakifuna ate ofuna ekikere ekigumba nokirekera ebizibu akutte waye efirimu egenda maaso bangi abazze mu kibira kino okulabika ne bayambibwa ebizibu ebibaluma kati bw'ojja olina okulabika ni wali owaayo amakula bakugamba osseemu ssente z'abajjajja n'alyoka ateekamu ekyebiri kuba ensonga yajagala ebe ng'etunulibwamu mu bwangu ataddemu ezizitowa bananga abakyala balina ebizibu mukazi wattu ewaka mu bufumbo bwe talinaawo mirembe kubanga talina mwana era ne bamulamu be bamuyisaamu amaaso bamuyisa bubi n'omwami kennyini batuuka okwebaka wuuno yeevuunika ng'omugogo kati oba mutandike ntya ali wano owange kipiiro ziriwa omwami ogenda okwetegereza owange okola kituneebaka oluusi bannange n'ebyobufumbo bino era otunula n'olwaba n'olugamba nti awo n'omwana ne waabuze kati ono omusajja mukulu alina amatama g'obugayaavu ayinza ate okuleka ndi ayinza okuba ayanguya ekyokuzaala kati ng'amugamba nesanyire njagala okugamba sanyu ki ng'enno ddaawo okimanyi nagenzewo omusawo owadde olwadde walwadde kyokka naye banne mukwano nsobera kati ate singa mba nalwadde negamba nina amawulire ag'essanyu kati olabika mpozi kyotamanyi wekuba kulwala ndabika naatera okulwala bino ebyabakyala ebalwala waliwo embeera ey'emyezi 9 egyo nga weetisse ng'olimu ettu lindako tobanga olimu ettu iye omukyala nga tandika munnyonnyola kyogamba oli tumbu leka tulabe tokabootoza jakabooteeza lindako kyogamba okwekakaba kuno okusembyeyo kwaleesaamu ekinjawulo bulijjo abadde kwegamba alwana bana ebintu byamukwano bino bizibu nnyo okwagala kulala naye n'okuba n'omukisa omuntu okumuzaalisa nakyo kirala nnyo kati omwami ono bulijjo yeekuŋŋaanya neyeekuŋŋaanya n'akola entuumu najjalaba oba anaavaamu ekigambo emyezi 5 yeewuunya nnyo abasawo bagenza okebera omukyala ng'ali lubuto lwa myezi 5 n'agaana olaba katonda waakola ebyamagero mu nsi muno mbadde simanyi tulifuna omwana mukazi gwe era ye omwami yali yaguma n'agaana wassa mukazi wange mugumba kaŋŋende n'ekyo siina kyakkola
bannange onzijeemu egundi onkanze nnyo leka tulabe bannange. Mukama Katonda ate nga neeyongedde okubanga kale tusaba nnyo Mukama Katonda yeebale jangu kale tulabe. Kuba we tuba tukwekakaba kubaawo kyetaaga ne twekakaba ageni. Kati tubaleka bagenze kwekakaba ne tujja tudda ku luzzi erudda. Luzzi luno olw'omuddumu aw'ekyalo bonna kwe baba balina okuba ne bakima. Kale waliwo omwami ali wano yanonye mazzi. Abaali awo ng'omukyala azze bannange ensi bweti bweri ono omukazi oli ye bbaawe. Nabadde nsanze abantu bangi ku mudumu obedda tusimbye layini. Obedda oli eno osimba layini tolina byakola ewaka oli wano otunula butunuzi omusajja omukulu talina magezi bali musajja ge wansala natomera. Bansonyiwe ngamba gwe. Naye nawulidde mbw ate. Waliwo olugambo olutambula aliwo omukyala omugumba ku kyalo kuno mbulero yafunye olubuto. Naye bannange abantu basiriwaza bannaawe naawe bakusiriwaza. Onvuma. Nedda Justin batengeza bugeza. Mukazi yafuga omusajja. Kugamba bya lubuto oli mu kugaba abantu bavuma kakati gwe leero banne isimayina kumanya. Okimanyi abantu abo nabo banenga abadde boogerwako bali abagumba omukazi tazaala omusajja atomere. Oli omukazi mugumba nsibako ne ssente. Alabika ataddeko ebigoye. Enkanga yonna ekulidde mu bufumbo bw'abantu terina mwana ng'ongamba yafunye olubuto. Alabika bamulimba bulimbi. Naawe omukazi oyo mukulu nnyo talizaala. Kaakano nabo bakyali awo. Naye nammwe muyomba nnyo ne ku luzzi muyomberayo. Muli wano muyomba nze nali manyi muyombera kakweni gw'obadde ki. Muveeyo nze ndi bubi. Beebuuza oba oluzzi lwafuuka kiddukiro ky'abonoonyi. Kubanga bazze okuleka ni basunda laavu bagisundira ku luzzi tebamanyi ndi buli omu abalaba. Kale ono yabagamba baveeyo kubanga ye walagi yanywedde mandule emubabuukirira ayagala amazzi agiweweeze. Emandule yamwokyezza omumiro. Tambula naye tugende oyoze ebintu. Gwe tonjira amazzi nkukuba ne mukazi wonze. Sizannya nze sinyoomebwa sifugwa mukazi nga ggwe. Sajja omukulu omusajja. Omukazi ayinza ate okuba ne akozesa emirimu genda oyoze engoye. Waleesonnyisa ennappi gasiya. Kakati munange kuganga ogenda okuyita akabanga. Banga ligenda okwetoloola. Enne ebintu bya Katonda bizibu bw'obanga wali mugumba olubuto n'olugenda n'olunoonya ku basawo. Bwe lutuuka okuluma ebyokuluma biruvaako ne lutandika kusala. Kati lumusala. Awulira lumusala. Kati akuwulira ebweru alowooza omulyako enkoko. Kumba oli maziga gaddala. Omanyi mulimu amaziga? Agajja ne gabeera ng'ebyokusaaga. Nze sinza okusinga. Kati nno munange oluvannyuma. Munnate buno nambula nga wekka. Muzeeyi Kavuma yakwata ekkubo okujja okulekaani alaba ku mukwano gwe. Omanyi bagamba omulirwano luganda era ekiba kigudde ku mulirwano nawe kiba kikwatako kyenkanyi. Kati munnange musajja mukulu yajja okulekaani alaba ku mukwano gwe. Ekyalo kiraba ng'amugamba nti munnange ekyalo nga kitambuza amawulire. Bannange ebyalo biba birina olugambo obeera ku kyalo kuli ng'abantu bakulaba n'atali mukwano gwo. Kyetagamu obukuumi nga bwa. Bagamba nti abantu beeyongedde okulekaani obubbi buyitirira. Wafunye embwa. N'agaa ne kati gwe ngejja walabise okuba ni ogulayo embwa. Ono yafunyeyo embwa ze ziboggola. Waliwo embwa eboggole kuba oluba nebanga laddu egudde. Kati ababbi ababa batyatyawoko. Ababbi bo bayitirivu. Owulire? Yeno banaatuuka ku nze. Ebintu byongedde okulekaani byonooneka. Era Muzeeyi Kavuma musajja atumweraliikirivu nnyo ku nsonga y'ababbi eyo. Yamuwaanira ewaka. Amwebaza emirimu mukwano gwe nga bw'omanyi era munnange omulirwano gwokya bbiri. Kujja kulabako. Yasin Rubowa, original names. Awo. Kugambye kyabadde wano. Olwayi lumala. Bulijjo okwata enkumbi. N'otandika okukabala n'olima naye nga tokungula. Kati muzeeyi eggulire lyatambudde ery'okufuna olubuto. Ekyo nakyo yakimwebaliza. Omanyi munnange omukyalo okufuna olubuto kibanga ekifaananako okuba nti
avudde wala. Omuntu tasobola kulayika ndi akola ki? Azaala. Kati kubanga okulima oyinza okulima nga byosiga tekujjaako biki bibala oba olimidde bwereere. Genda naye wamwe oli tosobola nakola bino. Kale nno nkoze ekigambo ekitagambika. Ekintu kyali kyamaanyi nnyo eggulu lyalireko kuba nitambula ku kyalo nti eyali tagenda maaso na kuzaala yafuna olubuto era ne lukula n'atuuka n'essaawa ey'okuzaala. Era muzeeyi yakwata kuba okuleekani ekimuleese okwogera ku byokwerinda ne mukwano gw'omubuuzaako nga kuba naye buli jjajja n'amubuuzaako n'okumuyozaayoza kuba ni Katonda yasodde okuleekani yabawa omwana. Omusajja oba tuzaala ku kyalo aba kulabanga omwana omuto. Omwana n'olabako eddenzi. Kati yamugamba nti omukyala ngenda mugamba osokolayo ku mwana munnange. Mwana gwe twazadde eddenzi. Bazadde eddenzi. Kati yazaala eddenzi. Maama. Muzukulu. Owange. Seko mu mbuga. Omaze nno gy'otubuuzeeko. Naye ng'owuniikiridde. Kati ekintu kino nga ndabanga atali musanyufu. Buzibu bwennyini. Kati nga mugamba omanyi jjajja wekuva ina jjano luli ne tubako endu etwogerako. Twateesa bulungi ne gamba ompa abaana babiri. Naye ekyanneewuniikirizza we natuuse okuzaala enda yavuddemu omwana omu. Endagaano yali eti. Endagaano mbadde manyi tulina ogigenderako. Nagamba omwana asoose okuzaalibwa yabeera owaffe. Kati obanga obadde olina kuzaala abalongo n'osooka n'ozaalako omu owuwa musubire mu gwokunaawo oba ojja kumuzaala. Kati ono asooka aba waffe era oba olina okumuleeta then tube nga tutuukiriza. Bannange nazaala mwana omu nagamba lune tutesa ne tugamba tuligabana nga nzadde babiri. Kankuwa eddagala eddala ogenda. Kati ng'amugamba okiraba oyo omwana gwe wazadde. Genda nkuwa eddagala eddala ogenda oddemu ofune olubuto olulala. Naye oyo ye gwe wazadde okusooka yeewaffe addako yeewuwo. Jjajja ebintu bino bivunula bubi. Eddagala saagala ddagala ddala. Omwana gwe nali njagala wuuyo namufunye. Twogera kuno na guli. Omwana aliwo. Jjajja agenda okubuuza omwana. Kati omwana agenda etawakiwa. Tayeetaaga na kulinnya. Laba gwe baawa omwana. Awo ki? Jjajja agenda omubuuza aleeta omwana amulabeko ng'onaayagala omuleeta. Naye ekyokukola kyandibadde kitono nnyo. Kati ng'amugamba nti nno otandise okuleekaani oleeta omuzannyo. Mu kiggwa. Ebigambo bye twayogera byali biwulikikika naye kale otandise okuleekaani ebintu obitegeera bulala. Nkuviire jjajja. Awo ndowooza ne bwentema. Otemye. Wegenda oleeta esabbuuni mu nnyumba. Ng'atema munnaffe. Kaakano tugenda okudda eka. Naye bannange ono omusajja aswazizza nnyo obusajja bwonna. Otandise okwoza bw'otyo. Wata weefula ali bize nga tolina byokola onoonya oggubya engoye. Lwaki essuuka ogiteeka mu mazzi ate g'otaddemu empale za gundi? Tomulaba? Gwe naye genda olete sabbuuni. Maaso. Laba ekiri ewaka omusajja omukazi yamusalako n'omwana. Yayoza engoye ava ku luzzi kati ali ku ngoye. N'agamba totawaanya kuleeka ni ssuuka yange ogikulubuta bw'otyo. Olina kunyankunye. Essuuka ogenda n'ogikuusa bulaasi ne tugenda ogyebika nga yonna. Amazzi tolaba nga addugadde tokyusa amazzi ssuuka yange gigyemu oyagala gigubya. Mukazi atabukidde omusajja. Banne bavubuka bannaffe mugezeeko okumanya bakazi kibe muwasa. Kaakano tuba tuli awo. Kagunywawo ku kyalo. Kanyuunya. Okufumbirwa omukazi afazaali mmere bango. Omanyi omunyuwa wala gyayinza okukuba tuni mu matu. Nga kyayogera yonna message agikuba gwe direct. Afazaali ndibeerawo nga siina fumba. Bakozesa engoye yoza n'obulega. Tontawaanya bwe mba ntambula gwe tompitamu. Nyagala mmanye mu nnyumba eno oba gwe mukazi oba ye gwe mwami. Yatamidde dda. Kati omuzigo gw'abadde agulengera ng'eri kumba ali mu kulengera kaabuyonjo. Gy'abadde agala okwefubitika. Amabe okujja ku ng'endiga ezadde. Tolinayo kyamaku
kukyonyeza kuŋŋamba twatabwe nakyoteesa ono ye buli kaseera aba alaba banne beboogera byonna tebirina makulu era alaba ye alina amakulu mpayo kunakaniye omwana poti y'omwana wo mwemba nteeka ayagala kkojowa tulaga kakalamu ayagala kkojowa zaye kalaamu zo zaayo kalaamu tekuli na labba twala ddaayo tunuze eri tumale mpaka omanye omunywi w'omwenge kane munywaji yaba taswala makituufu nakazi yazadde kati olugambo lwatandise okutambula yes obukozi baagala babe nga bamanyi oba nakazi yazadde twala eri nakazi ono omukazi yali omugumba myakaaga omukazi yatuusa myaka emeka mu bufumbo nga gyali naye nga tazaala n'ogamba yazadde gwe naawe okumanya oli awo mwenge gwe gukozesa okakasa nakazi mu nsiru wazaleka gasiya abadde alasse batunulira n'amaaso ne gannuma Ulya. manya amaaso gannuma kati nobatunula omuwalumu ekisisa musekamu mukyomu bonna nobatunulira nga balinga ekikutiza ekirabye eyadda kyembuuza waliwo ekisisa ono muvumi amawulire genga bakuno gabera tuufu nnyo era Kanyanya tayagala kulabika ne bamuyisaamu amaaso kwabwe aba alina eggulu eryalese liba lya mazima nnyo lwaki bano abawulira amawulire ge ne basigala nga tebamatidde ambyeko ekyo nze nkyogedde owulidde bwe mutwe mugenda mufuula abantu muboogerako nnyini mbu bagumba ompanda ebigambo mugabo owulidde Kanyanya nkugambye wuliriza omwana si walumala omwana yamuzaaliri wajjaja kibiramu baasi osagala teri mutamivu abagambwa omwana abeera Kati- kujja kibira ye Kanyanya yabagambirawo nti omwana yamuzadde naye obugumba bwo bwali bwa mazima ddala abatami omukazi teyali wakusaaga budde babagambwa era mbu omukazi teyali wakufuna mwana yenna mu nsi ama byekyalo kyonna ono yagamba ebigambo byono byayogera Kanyanya balina okuba babiwa amatu ayitangako kubanga tewaliwo mutamivu alimba omutamivu lwayogera ekigambo ng'atamidde aba ayogera mazima kubeera nga wajjajja kibira kati wamassoko otubuulire amawulire ag'okuba ni omwana yazaaliddwe wajjajja kibira kijja kitya ekyo mba ntuula yamuzaalamu kubanga ekyo nkyogera kaato bwenna mukimanyi omukazi abadde mugumba omukazi ono yagenda ewajjajja kibira okumuggyako obugumba tombuuza bintu bya kibira ebyo sina kye nnaayogedde era munoonya kunkubya mbu simanyi nze ntabaaza olugambo kumbe walagi asaze levo walagi buli wasala levo amanya kiki ekizimbya amatama n'ekigakendeeza agakusimbye kati ng'amugamba kwate kuba ove wano oyagala ku walagi amuweddeko situka otugambye olina amawulire agokya mbu omukazi yazadde ate oli wano tukubuuza yamuzaddewo ogamba omwana bamugye ku ndago ate gwe omuntu nedda gwe naawe yitawo ezo engoye oli kubitakwatako ng'ebikwatako biresewo nja kukuba mangu kutamu okunya essuuka zange sabuni ali kuwali sabuni nagambye ote sabuni ongere mu sabuni oli wano munnange yo nga tuvaayo kaakano tugenda okudda erudda musajja mukulu ekintu kyasinga okuba nga alwanyisa mu bulamu bwe tayagala kubeera nga talina walagi ku mutwe senga wabana ndyose nenkusa kati nga munnange senga nti mwafuuse dda basenga ate munnange temwazadde temwawonya obugumba olugendo okutta kati nga mugawo n'otandika okumbulira ebyekira kimanyize lumba olunaakutta saagala kuddamu obe ng'ogenda maaso ogera ebigambo byebyo ebyekitumbaavu era onoonyawo nsabiririza sente kuba nkumanyi oyagala nnyo sente ggwe nagwe onzisiza obwavu buli wamu wonna wonna gy'onsabiriza sente olwaleero togeza n'ogenda ku kyokkuwa kuba ndaba otunulira ekikajjo sule sinnayagala kikajjo tuge owulidde kubanga namalu ndabyaddala olwotutambula ate ng'otunulabu kati yamugamba byonna byogera olabika oli mutulo kampala basirika era nze ngenza okujja mbadde nze kuzuukusa mbadde nze kuwa amawulire gazuukuka basirika manyiyo kampala kizimbulu nekijja wulira kale tukireka ekyo namyalo kubanga munaye kyembaleka enjale numanye oba tompadde sente ajjanga atazisabe layini esembayo ey'emboozi yekulaga ndi ayagala sente tola kuwa wadde ennyingo y'ekikajjo ng'amugamba nagambiddewo sina kye ngenda kuwa obadde oyogera otunuulira kikajjo kino n'ensigo kisigigaba kuba ngenda gisimba trompa onvumira bwereere kibeere nakazi manyi nti nakazi ajja kumpa
Aleka masese komani trompa. Muzungana okatogeze wanakazera osa. Munange. Senga yatukira ludda. Ngajja. Bamugulira. Asikali wali eri kigatto. Bafunye omugenyi. Omugenyi okujja senga. Tugenda maaso. Naffe natuwezza. Kale nno senga ono yasanyuka nnyo era omutamiivu oli omusanga okulekani yamugamba ebigambo ebyenkana eggulu. Yali ageza kulekani yamutegeeza nga bwe baazadde naye lwakuba waliwo emboozi endala gye yamira gy'ataamugamba kubanga ono yagaana omuwa amatu. Kale senga bajja okulekani alaba ku mwana wa mwannyina omuwere bw'ati yasanyuka nnyo kubanga nabo Katonda yamaze n'abajjukira n'abawa omwana. Gwe wali oyagala nze ntuula nsinike ebinyo nzenna. Katonda yamugamba abula senga osesa. Senga yali omu ku baamuvumanga omukyalo ono nga tannazaala. Ate ekisinga okunneewuunyisa nga yeggwa akulira ekikwekweto ky'abanvuma kyokka ng'ate gwe wampana. Yamugamba naye ekyasinga okuneewuunyisa mu bantu abanvumanga obugumba wano wali omu ku bo. Naye ate senga ye kennyini yamufunira eddya lino. Yali mukwano gwe n'amuleeta abe ng'awafumbirwa mwannyina. Kati nga muganda nakuleeta kuzaala era obeera mukwano gwange n'enkuleeta ozaale naye bw'otazaala mba nja kukalakata. Kyava ajja yeetegereza ezzadde. Bannange ekyana nga kyafaananye mwannyina z'oluyindo. Olaba amatama ga jjajjaffe embuubya. Webale munnange. Omwana yenna empumi yeeyo yennyini. Naye jjajjaffe kasijjagirwa maama alaba ebiwatu. Mwana yina ennyindo ze zino zennyini ezaffe. Bannange omwana watuzadde ddala omwana owaffe. Omwana ono baamusaba ku mmandwa. Jjukira Baganda bagamba okufaanagana si Luganda. Era ogenda okwetegereza engeri gye bazadde mulenzi. Senga yasanyuka nnyo ng'alaba ono musika yakoze eki yaleeteddwa. Kwe kumuddiza ekyana. Bannange ekyana kyatufaananye olengera bawo. Oyo omusika yennyini. Era senga alaba ni ono omusika yennyini gwe baleese. Olabawo va mu kuseka. Naga kati byonna ekiriwo wano ewaka nze nkuwaddewo. N'agamba konzadde omusika wano wawo kati. Omanyinze wano kasitanga bamba nkugabye. Era kati jjukira nze nakuleeta mu bufumbo buno era nze nkuwadde kati konzadde omusika kati awo ku kyapa oliko akasonda. Omanyi bw'ogenda okufumbirwa obeera mu maka nga tonnazaala ku kyapa oba oli kale bwere bweno baba kikuggyako. Naye kati kazadde ekyapa amaze kiryako akasonda akamu. Senga agabanga ye yaggulawo. Gwe wafunye dda ebintu byonna ennyumba omwana wonna buli wamu wonna wawe wawa ne manyu n'emiryango buli wamu wammwe. Kaakano bwe tuva erudda eyo mbadde eno nga tuddako wa musajja mukulu ali wano. Kati abadde ali mu kubikabika ku bulooka kubanga mbw akale bwe kakwata kaba kajja zikuba zonna ziggwewo. Naye kati gwe mulala tunoolya musawo. Tugenda maaso. Abantu buli omu embeera muli bubwe. Era ono agenda maaso n'okuleka ni yeewuunyeza ddala. Anti musawo embeera yo gye balimu kwegamba yakusuula nnanga bo baakola dda akasente. Njagalayo bupanadu. Ye musajja atwayiiya buyiiya. Akazi si byangu. Nende nannyini. Kaakati nno yabadde agenze ku dduuka ewa musawo mbwemba abe ng'agulayo ku budagala yadde omutwe gumuluma. Naye n'asangayo omukazi n'agaana eyo omukazi ayinza okunsera omanyi omukazi si mwangu. Kati ono abakyanyumya ebyabakazi si byangu kwoyo nti n'ebituufu ebyabakazi si byangu ye musawo. Kandi ng'amugamba omanye ekiro kyajjo n'agambye nti kangula empuuta ngiteeka ewaka naguze ennamba. Omukazi yagiridde n'abaana ne bagimalawo. Twaleere naawe. Olwo kibi musajja. Eyo oli kubyo naawe oli mutunyumiza bunyumiza. Gwe bayinza okulyako empuuta. Gwe wennyini oli empuuta ekwenkanira olubuto. Bannange olubuto ale kitegeeza kulya nnyo. Kibi tasobola kulekera. Toyinza kulekera mukazi w'ompuuta gwe nga bwe nkumanyi. Afazaali tomutta busi. Tata ambe. Gani nga mugane wayi. Igwe. Ekintu kino lwaki okyogera bubi bw'otyo ko entwala eri. Bwembeera. Nkumanyi ku mmere.
oli musajja muzibu nnyo. Mpanvuwa. N'agamba ate nze nange era gwe kati byogera bive nako kubanze kasola gula mputa ne bagindyako. Omukazi namugamba wemba nga nguze mputa gw'olyamu biviiri ondekere ekyensuti n'ekyawakati era bulijjo buli kagezaako okunkyakalanya kaddemu kange. Gwe tutamanyi gwe saakagunda ng'olaba. Mugunzi. Mukazi leka naye buli omu yayogera bali bakuwasa awasa ddowooza oli mugunzi. Nze okupasa. Ani gwe bawasa? Kumba omukazi yazze ddala baba omwami ono ali bizi ali ku mulimu. Ono byekwogera mbu simanyi omukazi yampasa bwe mutemugenda mu nswazaswaza. Oli omukazi gwenjiya bwenti. Omanyi emboko ze yakalya wiiki eno. Omanyi meka zagenda okulya mweno wiiki etandika enkya. Era zo omukazi mukuba n'engumi lumu n'agamba njamu abyakaba. Era we mukwatirako ne wajjira wano essaawa eno abajja okunnyonnyola lwaki abazze. Nze nakugamba ndi muzibu. Sikuba ne bakuba ye ngamba nyumiza nga temunziramu. Munange oli mukubi. Namukuba ne bansanyuwe. Okuba taata. Omukubi wakuno ssebo. Kakati oli eno weewaanawaana galamira. Bansanyuwe. Oli eno weewaanawaana nga bw'onkuba. Onkuba. Ndabadde nimedde tunyumya mu byayala. Onkuba. Sebo oli wano weeragalaga nga bw'onkuba mbweka nsiba ku miggo onkuba. Singa n'onkubamu ku miggo egigasa naye emiggo gy'okuba egy'omu. Kati munafu buli kimu. Emiggo alina gy'amumwa. Omukazi oba yawasa wa ggwanga ki? Omukazi oba yawasa wa ggwanga ki oli muzibu? Kaakano munaye nga tujja tudde ewaka. Ono engeri gy'ali Nakawere omanyi bannakawere balya nnyo. Engeri gy'ali Nakawere agenda maaso. Agenda maaso Nakawere. Wanji. Ononya chai. Iye. Senga n'okuva le yajja okulaba omwana olowooza ali azze eyo. Kani nga gy'amubuuza naye senga. Mbadde njagala okubuuza. Ebbanga litumaze nga tuli wano ffenna. Mukyalo naye ebintu bye wali olunda wali obiri wani gwe wabirekera. Ono nti nzina bitunda. Be yali alunda ebisolo ewaka yabitunda endiga mbuzi n'ente n'enkoko. Kati nga mugamba lwaki walina bitunda ng'ate ojja buzzi kulaba ku mwana togenda kuddayo. Nkendi yagala kuwemula. Nze nva eno mu kibuga awaako amatala ani ngoze eri mu biyembe ebikwata ekirenzikiza. Ekyalo eri okubeera nga mubeerako ebweru mpozi nga biseera bya mwezi. Nze namala nnyabo sijja kubeera mu kyalo eri munnange. Ate munnange senga oyogera nga ali ebyaddala. Otandise okwesiruwaza. Wantama. Olabika gwogamba ne mwanyina zamba sente za. Senga yatama. Bwe bamugamba ekikoyi kudda mu kyalo yakyayireyo muka mwana. Leka naye senga ate kutumalako mirembe bannange. Nze omwami yaŋŋamba ne baganda be takyabalina. Nga mugambo gambye eki? Weerabidde nti nze nakuleeta. Namugandika nkubulire ssebo ffe baganda baawo tuli bangi. Bw'aba yagamba talina muganda wo nze wendi n'abalala bajjajja. Gwedda ku ekyo simanyi sigenda mu kyalo sidda mu kyalo biki simanyi wano wammwembu biki nze najja. Senga yagenda najja ne bamuwa akatunda nga kalimu sukaali. N'agamba bulijjo yali yatomera kubeera mu kyalo okulima empindi gasiya. Bano nyini bali eno bulubandi bamusiiga omuzigo ku migaati. Apaana. Kakati munange oluvannyuma mukyala agenda maaso ali mu kulongoosa. Wakawana ayagalawo ennyo omwami ssebo yamuwa ennyumba aye teyazaala. Kyobula ate ayagala nnyo amanye senga ddirwaddeyo kuba ayinza okukyala ennyo n'alwawo wano. Oluvannyuma ng'ategedde ekyapa bwe bakiterese. Manyi obufumbo buno bwakyukamu tebikyali ng'ebyedda. Edda abantu bajjanga mu maka ng'oli azze n'ebbaawe kwegamba nga ekitundu mwe baba kibeenyumirizaamu okulayika ne bakuumaganya era baagalanye bulungi. Baasi Nakazi aba ali wano ogenda okwetegereza jjajja zze lwaki ompisaamu amaaso? Gwe jjajja
ekyo ekintu ekyo tulekaamu emirembe gwe wenna gwajja oyambadde embugo tokyusaamu ennyambala y'ekibuga eyawukana mu y'omutale totandika kunvuma kummalako mirembe nga bw'ontyobola otyo otandika okunnengeza jjajja ebintu ebyo nedda tebiriiwo ebyokujja ng'otukangakanga bw'otumalako emirembe nagamba omwana namuzaala ono omwana wange omu era nagamba singa nzadde babiri owamu yandibadde omulala weerabidde ekigenda okuddako bw'oba oganye tuwa omwana waffe ogenda okukimanya nti omwana oyo wamuzaala ng'alina kubeera waffe era ogenda kukimanya nti bajjajja tetuzannya owaani gwe mugenda otwala nze owange tesola mutwala mu kibira ensiri zimulumira eyo mwaba amanyire okubeera mu kibira n'emisamba mubeere eno nowange wava mu nze ogenze maaso n'okugugu baasi ekigenda okuddirira afuuse defianti maama ani gwobadde yogera mpulira oluyombo senga yajja ani agamba omwana kigwe bagamba mpulira oluyombo muyombera ku kyani abadde abuuza nze mbadde sina justice wali senga naawe owuliriza nnyo ebintu byo nawe waba owuliriza nnyo kati obadde onoonya ki amajaani ntamu noonya kyayi kunywa noonya ku majaani kunywa kakyayi nze sibiraba senga asanzewo oluyombo olugenda mu maaso nayagala amanye oluyombo luno kiki ovuma n'okuvuma nze balo era nga nagambye nti oti oliraba nze yitawo mpe n'amaja yagwa ono nno senga yajja ssebo senga yajja kale munange oluvannyuma nnyo bagenda okuyita akabanga omwana yakula era tumulengera ali ne baana banne bagenda maaso n'okuliikaani bazannyamu awo naye ng'ajjukira waliwo ensobi ze baakola naddala maama mu kuzaala omwana ono era afunamu enkaana ezigenda maaso wakati we n'emisambwa oba bajjajja ab'omu kibira eri abamu mu oluzaalo agenda maaso bwakayana naye nga bajjajja bamugamba ni gw'osaaga kati omwana baba babuuka omuguwa omwana baba babuuka omuguwa ogenda okwetegereza akaana kagudde eri ekintu kikamyansizanga engolo ne kagwa eri buno ne butandika enduulu kigwo kitya ekigwo kitya omwana w'abandi abadde ki ekigwo kivuddewo ekigwo kiki ekirese ekigwo omwana agudde ebigo biba bingi wabawo ekigwo ekyente kuba ente zigwa nnyo ne weba eyimiridde egwa genda okuyita sikaali vaayo omwana wuno agudde omwana agudde webeba muntu taata ogenda okuva omwana agudde kikibadde kyagudde kigwo ki aseeredde oba taseeredde abuuse n'agwa asikaali ogenda okugulawa asikaali kigatto bannaffe bafunirawo entambula kufuna emmotoka eyinza okulekani ebeyongerayo lakini bapapya muntu zigulewo kati kale basingewooko asikaali nga tujja tudda mu ddwaliro ogenda okuva mu labalatole gye bakeberera kali ngagaba niyo mulwadde kikimbeera ki omwana gy'alimu era bulwadde ki obumuluma tunoonyeza okulaba obulwadde obuluma omwana ono obulwadde butubuze omusayi gwe twatute tulemedde okulaba obulwadde kyokola kyekimu naye tumutaddeko ecupa ya insirimuleeta eyo tusooke tulabe if we can ejaculate and compromised and the certificate of the gundi eno kuba kati the subject is too wonderful omanye abasawo balina olulimi mwana abugumye bamutaddeko ecupa y'amazzi abugumye radiyeta eriko ekituli omwana bulwadde ki obumuluma kati ono yagenda namubuuza ludda wajjodda omwana ogw'obugwa ekigwo ekyo kati mama be wono ina buliri kakano tugenda okuddako ewa Kanyanya galunjalire nuneba Kanyanya mbwe awulira ku ssenyakenge kamutuuse ayagala kulayikaani bamwalira yeebake olina serezo mayeze magega kakano tuba tuliyo ng'omwami ayingizawo kureti omukyalo ono bulijjo ne bw'ataamira omusajja ono omukyalo ono ayina ebbaala ereeta ssente okusinga ku mwami omulimu gwakula ogw'okuba bulooka kati wamala era ssebo n'abeera ng'akola ng'omwetisi wuno ayina by'ava okuleeta nsanga busanzi mukube mwena ne musanyukira ne mundayiza twala buli kaakano ne bamwagalako ssente annasasula
ng'amugambye wantumye njibirese nnyabo obwedde okolayo kati ng'amugambye naye ng'oluddeyo kamala bambuuza obwedde oliruddawo abantu baagala ebyokunywa toliiwo siri mu kuzungu munnange siva kuzunga naye lwaki buli lwengenda okutambula ogamba mbadde enzungu okozesa nnyo ekigambo ky'okuzunga ekyo sajja ndiboota kani ng'agamba banne musajja gwe natomera notunuulira omanyi bagamba omusajja abeera ndiboota endiboota omala jjanjuluza okulaba engoye eziri munda n'omanyanga bwe yakusala ndikutumako kinoya naye gwe bakutuma ddi n'okubeera nga buli kimu okikoze Nzeka nyabo sigala ekyokulwana mulwane naye temuntomera bambi ebyo ebintu byammwe mbikoye ebintu bino binswaza nnyo kubanga ndaba omukazi akuba omusajja ekintu ekitaliiyo era kyo omukazi alina kuba ng'agondera baawe naye gwe oyinza otya okuba baawe bw'otyo omukazi gwe kubanga kipagala kufugana ekisiriga kyebi era ono yagamba nti afazaali kawasa eccupa ye byotalidde yagamba mbuye kawasa eccupa ye wamama kubanga omwenge nti teri gyagenda kuleka ni bamucyunga mulwadde bamuddusiza mu ddwaliro ku makya nga kakati amawulire ku kyalo kuli gatambula bannange fu omwana simanyi owagundi ayinza okuba ni mufu mwana afuleshi bagambye omwana yagudde ekigwawo era bwe twogera agenza omutuusa mu ddwaliro nakati tannaddangulu era tebannaba kumanya nti oba yayasimudde kajaleka mufu ze kuba omuntu eyagudde n'azirika n'atwala obudde bwonna nga tannaddangulu ayinza okuba mufu yakugambye nti olindi kimanyi mukazi oyo akuvumya endibota oli otegeera ng'endibota omuntu okuzirika nekitegeeza nti aba afudde azirisa omuntu azirisa aba aziriseemu kacyati aba azimyemu katono azimya omwoto aba ajja kuddangulu ntegera okugamba ekigambo kino oli bw'aba azirisa batanafa yabafu omusajja adalanisa okutambuza olugambo nga baletegana bakumutuukako kati tegera kati omutamiivu yeewuunya nnyo okugende mama ajja atya okuba ni agamuli tannagategeera naye nga gatambudde dde ekyalo gafuna yagamba ne kagenda agasaka agajjuulirize siruwalire n'agenda asaka amawulire agajjuulirize tugenda maaso kooti abadde agirese ensonga ezo ale yangwa kulumazinga ekooti abadde agirese kooti efirimu egenda maaso kakati munnange mukyala mukulu ngenda maaso abe ng'alongoosa ebintu by'ebbaala kati ono yabadde mu ddwaliro ajja misinde najja yingira ekibira ajja akuba enduulu ataawa bamugana emisamba togizannyirako kati wuuna ajja ataawa emisinde gyadduka gyabali abadduka ez'essente misinde egy'ensimbi wowe maama jajja munnange obadde ota jajja munnange obusungu ate ng'onyiize nnyo jajja jajja kikyokoze bannange jajja munnange swiki kigyonyize munnange akuba mu ngalo anti wojja okulaba jajja wano okuba mu ngalo jajja najja kati jajja yanyiize jajja tonyinga jajja munnange tonyiga yagakaaba jajja munange yagakaaba wema nakunyiza jajja wonna bwe nakunyiza munnange ddiriza ku swiki munnange jajja jajja obusungu bwaki munnange jajja oba oli munyivu jajja munnange bambikakkana jajja jalabika n'omwana jajja nkwegayiridde munnange tonkyawa bwotyo jajja jajja omwana embeera gyali musimanyi oba kye bayita okuzirika naye nga munnange tayasimula jajja munnange lwaki nkukaabira jajja nga tojja jajja okunkyawa bwotyo jajja n'okuba nga onsunguwalidde jajja mwanange afa bannange nze efirimu egenda maaso jajja munange omwana agenedda ngeyagamba nti embeera etabuse jajja maze mu bugumba ebbanga ddene era ogenda okwetegereza mukazi wattu emiranga gy'akaaba omwana wange bannange bambi omwana bulijjo amwagala bannange jajja lwaki onkookonya bw'akabira emisambu agimukookonyeza omwana waafa baba mukookonyeza katono jajja nabadde nsaaga jajja jajja munange jajja munange nabadde nsaaga mukazi gwe w'emputu nakugamba sagamba obeere ng'otandika otugondera nakugamba omwana ffe abaamukuwera tusobola okuba tumukuggyako kati woba oyagala okulabika ni otuzannyirako otuyita eky'omuzannyo omanya nkigonze ngoze sigenda kuddamu paka munange efirimu egenda maaso kigenda oddeyo ogenda kusanga omwana atereka kati yamugamba obanga empaka zikuweddemu bukolokolo n'amugamba genda olabika okuba ni okwata omwana oyo jajja omuleete wano kubanga b'oviira n'ogenda kumusanga nga zengulu yamugamba ogenda musanga nga zengulu fe ababadde bamukuttemu
kusa naye bw'omala omukwata bw'oti mu ngalo zo musitule omubebe omuleete wano bw'otamuleeta owedde nti obulamu bw'omwana oyo buli mu ngalo zaffe. ekyo kye tukoze tubale twagala tukulage nti baani abavunaanyizibwa ku bulamu bwe. Genda oleete omwana kati yanguwa ogende omuleete oba olowooza gwe wamwewa kundagu baba bakujja siti bakukoonyezza mbukuukoonya kati munnange ate waayita mmeka ng'omwana tebamukomyawo ewaka omwana nga bamukomyawo eka efirimu egenda maaso batusiibudde twagala genda wakakukubi kati ng'onaamugamba ne bane mulamu nsobedde naawe omwana yazze bulungi engulu tugenda okutuuka okunoonya tuveeyo tube nga tudde waka nga situkulaba kati kumba ono yabadde agenza abe nga anoonya eswiki entuufu ye yategedde swiki eyinza okuba ni gye baggyeko omwana ono okuba ndi yazirise era bajjajja n'akola nabo endagaano nga munnange amuyita kati senga kusaba ogende waka omwana ono zikamutwalyeko pasita musabireko kati munnange okuva wano nga yasalawo kwegamba senga ekyokudda ewaka yaba akigendako yekka ayagala kutwala mbu omwana asooka amusabire balina okuba basabira omwana senga kwe kuyitawo agira dda mu bintu byebirala ne tudda mu kibira kundeetera mwana nze nakugamba wena embuga ya jjajja kibira jjajja yamujjukiza muli mu bintu byakwekoza ebintu ebirimu byadala kino ekibira kyonna ffe mateeka ga kino ekibira wulira tewali ali waggulu waffe ffe tetulinga bano abasawo ababeereeyo ne beeranga ne beeteeka ku mativi ne beeteeka ku lediyo ffe wano nze kino ekibira kyonna kyange buli wamu nkusobola okusangawo nsobola okukulaba na buli kyonna jjajja kyekintuuseeko nzikiriza olwaleero luno kati olulala bwe mmanga nkugambye ekintu tokiyisaamu maaso bamazeemu eddalu kyangu gwe wano kyotuuse wano wooli olina okukimanya nti wova demba okgenda wonna wooli wonna woosonda okutambula manya wano oba oli waka n'ebibala ebirimu byonna byateekebwamu okulayika ndi omuzzukulu olina okulayika ndi olya ne soka olindeko jjajja ebintu by'ogamba omwana kati obanga amugamba mbwazze kubeera eno leero jjajja nsaasiraamu naawe mbadde manyi omuleesi ngenda kumwerabiza era tasobola kuva wano kati amugaana era tufaayo ne woonoobaozzeeyo naye omwana ebintu by'anaabalabye eno tajja kuba nga abijjukira wadde okubinyumya eri mu banne kwe kumukwata jjajja kati taddemu ono omwana tagenda kuddamu kulwala singa todda kino kyenkukuutira ono omwana talina kuwasa talina kuzaala ekyo kyenkukuutira wulira amateeka ako n'agamba nti omwana olina okuba nga okuuma endagaano zaffe bulungi nnyo nga bwe twagamba nti omwana ono alina kubeera mwana wa kiggwa eyo gy'olaba nsawo ntebe ya misamba kuye kwe gituula era ne kuye kwe giramulira era omubiri ogwo gulina okuba nga mulongoofu gutya kubanga omwana yenna kasitaba nga agenze maaso mu kikolwa eky'omukwano abeera ayonoonesa omubiri kati emisamba biba tekisobola mutuulako kati alina okubeerawo nga tawasizza nga n'okuzaala tazaala kati nga wajja wayita emyaka 10 nkimanyi naye nze nsi kati wagenda okuyita emyaka 10 tulengera oluvubuka olw'amaaso kati alina omwana abandi gwatuuzizza wano ali mu mukkatira bigambo mbunga bwamwagala ennyo ekyo no kyalyongedde kasa engeri gye nkwagalamu bannanga akayaye kano kalina amaaso engeri gye katunulamu we kati gwe kagatunuulira olaba entunula tosobola gaana gwe batunulidde oba okiraba buli kimu kyebawogera kyekituufu jangu gwe ofusembere n'akabugumu okasembeze ne bannanga ekintu kino kati oba mpulira babansale busazi bakunteeke munda nange mba njagala obe nga ontudde wano mu nkizi basale wano mu nkizi bawogole mu nkizi bakusseewo bagenda maaso n'okweragala avo mugyebale kumbe taata w'omuwala
oli omulenzi muddusi oddangayo gasiya gwe wano wabadde bakutudde waliwo parking wano obadde okola ki jaja just atambulira buulizi daddi akubuulira ki jangu daddi bannange oli abadde ambuulira akubuulira ki ekyo emyaka gyo gyatuusa okubuulirwa bibiki bye bakubuulira bye besikubuulira omwana ole tabulesi mupitaako kunswaza buswaza ejja kunju mpitaako n'akwata akawala n'akawalula ebintu by'emukwano bino wali omulenzi abadde aloola ogenda ojjira nga ekikomera bakonkona bani bakonkona modulo bati gwe tukonkona towulira nkonkona oyagala kunnubula ngalo we mukumuliro we mukama we gyali bayo naawe bayo otonnemesa nayitawo totandika kwekabyakabya wano sirika mangu tabuki sanyusa okukulaba nze sisanyusa kukulaba wadde naga nina obuzibu lwaki ne munjogo bwenkaniddeawo ne mujja mundeetera omwana alyokadde ku mwana wange amwonoona obwonoonyi yenna amutadde mu kasonda wali nyini kama olw'obuuso bane leka nsenga lwaki mutuleekane mutumalako emirembe senga ssebo yava mu kyalo kati ye munnakibuga asooka mujja kulabula mutabani wammwe oyo ave ku mwana wange bw'ataakikola ajja kundaba nze mujja kundaba akanfaamu ekyo ekintu kyanedesa okuba nti omwana owange atandise omutunuza mu mbuga eza sitaani nyini kama olw'obuuso munnange omwana naffe nga womanya abaana baba balalu munnange sebu bambi naye se obadde kusaa toyomba ekyo kyoba ogamba mutabani wo taddamu okutawanya muwala wange yagamba we munaaba temukikoze koma ku mwana wammwe nja kubasiba jjukira neiba waabwe era mukwano gwa bawoono nnyo nnyo kani nga mugamba tewandiyombe na mwana waffe kwagala kyanakyo senga bannanga avuluga ekyana bakiyambye bakyagala okikodowalira ogenda kigabula ki okutuuka mwe mumutuusizaawo amasana mekaze mutadde taata yatama butaami mukulu kavuma tuyomba twala eri tebiri bye tubutayomba mwana waffe mubadde tugize era oba otuwonyeza munnange taata tusonyiwe mwami kavuma nkendi n'oyo naye mugambe yantegere bulungi tamanyiwe gye tuvudde abaana tubakuza sina waakuno bajja abazunga ye ekyalo nga kyamulema dde yalunde gasiya munnange tusonyiwe kati ebanga bibaddewo ebito ebifuuse nange nabadde nze nga mbadde nze mu buntu bulamu naye kati essaawa eno ngenda okunyiiga gwe naye mpiteeko tugende kampu ekibokozo gasiya julo kitugire eno ku buko gasiya kutuswaza baana nazzi kuno nga ffe tubalabira abasajja kati mmwe mubenoonyeza obwenzi obubajjudde nkunyenka kuba oluba obadde obuze kati ssebo ono omusajja w'oku kigeeti naye ssebo alina gy'anyweramu mama abe nzo nkoyeza nebbaalayo buli ono ayita maama abe mwenge gweguma wotabeera na bbiya obeera na walagi ebbaala erimu ebika by'omwenge bibiri waliwo bino bibbiya ebyanguya okuba mutwe gubijja omutwe okubanga otamiirira bukibbiya ekikwanguya ne walagi ebbaala erina okubeera n'emyenge mingi egy'enjawulo omwenge tunywa gwegumu baabano nze kanyanya kyenva nkwagala tulowooza kimu mutoolo bino ebintu temubikwata bwe tuti nga bwe twabeeranga mu kusomero kitegeera mwanywanga obwenge buli kadde naye kaakati mwe mwagala omukyala abawe mwenge bayomba olw'okuba omwenge tigwegamba teguliiwo naye kanyanya nze kyenzudde musajja wo talina magezi baabo bukyangu obaawo guno omwenge gw'omanyi waliyo omwenge gw'ebbeeyi wayini waliyo wisiki waliyo ne tekino obono bika bingi obono omuyaayi gyabeerera ku kigeeti alina kaleediyo kawuliriza oba kwe yamanyira ebika by'omwenge musajja gwe naawe olina amagezi bino ebintu mubikwate bulungi ayomba kulw'okuba omwenge gwawulira ku leediyo gwe balangano teguliiwo
tamanyi naye ng'ekituufu kiri ndizo sente ezikugula azirina omuyisanyisa mpaga waliwo omuntu okutuma omwenge wanagamba mpa omwenge weguti nga gwayagala essaawa eyo naye nga teguliiwo kwegamba abayagala kuswaza kifo kyo nti tewaliiwo myenge mirungi abagagga gye banywa mugukozesa nene nogumanyi kakaliko kyogamazi baba alito kisegedde ekyo kyebakugamba nti mukyala w'amagezi tulina oli musirusiru ebintu byebbala kuvumagana kuyombagana abayombera ekintu ekitono yayinza okugamba ekyokolo ya soda nene ku ya bbiya ne bakaanira ku ekyo kwegamba emboozi eyebbala oluusi teba na musingi gumala batandikira kantu katono obumanyi bwange sigula mwenge gwa beeyi wuyo mamwanyi nze gwolaba nkola bulingana kuzamwezaga bosi wangampa omusisi wa geeti yeewaana olwewaana nagobwa era yagamba asobola okulekani anywa omwenge ogw'ebbeeyi kubanga asasula buli mwezi bakukomyawo kwegaba tebamusasula busente asasula sente nyingi $300 sente zino ziri mu grade waliwo oli nga yokulaba ku $300 yalaba nga kiba kiwedde ampese ampe omwenge ogw'ebbeeyi baabano olabawo badde ogudde bino byotandisa ate kati omanyiti mbadde ngudde kati singa sibaddewo nenkutaasa olaba ogwa ku kinanka ino vaayo mwenga onywa mungi naawe olimba naye sindisi kakati oluvannyuma ennyo nga tugenda okudda eno taata ali wano ne mutabani we banyumyamu nga omanyi taata n'omwana kati taata naye ayagala nnyo okumanya oba omwana ono kuba abataata abamu babeera basanyufu ng'omwana atandise okuzza emisango kati amugamba mwana nga emyaka 2 gy'olina tuwezeza emyaka 2 emyaka egyo nga gibajja ddalu saagala ddalu lyamayinja ndi kanyama sigamba ebyo nga sinnabakulira wadde omwana w'omuwala omuntu akaaba banyagala mpulireyo emiranga nga aliwo omwana w'omuntu gwe wakoze eki gwe watuusizaako ekizibu maama nga mugato tamukupikaapika mwana naawe mbe omwana akyali muto nga mugamba bataata gwerinda ku maama aveewo bagagga kani nga mugamba omanyi naaka ono wakavuma kati wakavuma ayinayo nakasi naye luli bamutwala emisinde baaba kani nga mugamba ennaku zino n'entumbwe yasiba omanyi laava ey'emisinde okanya kusiba ntumbwe kubanga mwami kavuma mukwano gwa kati yamugamba we nasemba okusinkana muwala wa kavuma mwami kavuma yayomba nnyo yamugoba mpaka wano kati ekyo taata naye n'akyewuunya nnyo lwaki Mr. Kavuma yandibadde agoba mutabani we okumugoba ku muwala we ate nga bamukwano nnyo kwegamba bandibadde bagenda maaso abaana ne babaleka ne beetaaya ekyo bw'obanga mwana ng'osiimye ate kyalugenda okukola ono muzadde wambala abala n'omwana we ssebo beba abaana abayonooneka nga teriiko mweri gy'oyinza kulekani obakomako maama kiki ajja kutereera omwana omulenzi aserana kitaawe erengera bali mu ggeya nnyina maama tannayagala mwana ono atuuke kulekani akubanga labi zaki zakumukumu engalabi ezo emyaka giweza 2 twagamba buli bbanga obenga oleeta omwana oli eno weesiiga sampu kati otusobedde omwana wuuyo emyaka 2 gyawezeza era nga twagamba nti waliweza emyaka 2 abenga ajja mu mbuga butereevu endagaano tevanga weeyo endagaano atevaawo endagaano bagikola kubanga ekuuma mazima endagaano twakkiriziganya negamba omwana wali bawezeza emyaka 2 ajja atandika okuweereza embuga naawe kennyini oba oliba ofunye pulaani omwana ono twatandise omulaba ffe tulina engeri gye tulengeramu omwana atandise okwekulubeeseza ku bawala ate nga twagamba talina kwagala mukazi yenna omwana oyo olina okukimanya nti muzukulu embuga talina kuwasa talina kwana era nga tazaala naye kati era omwana n'okuzaala baba kwega tekisoboka kyamanyi kati jjajja tugenda kukola tutya omwana n'essaawa zino takyamanyi tomugambanga kati munnanga agenda okunnyonnyola jjajja omwana obudde bwe yalina omumugambiramu kaabe kitaawe ebintu bino byasigala nga byakyama omukazi talina kintu kye yali agambye mwana kati nno nyabo akati nga mugamba oluguddemu
ekyo kiri gye gy'oli. N'omwana olina okumumanyisa. Omwana olina omutegeeza nti teyazaalibwa mu nzaalibwa eya bulijjo. Alina okukimanya nti oluzaalo wanywa lunywe era mwana wa misambwa. N'omwana mutegeeze ate mmale mutwale. Ebintu byongedde okukaluba. Ebintu by'emisambwa bino biba byakookonya bukookonya. Ng'amugamba nti toddamu kubuuza kintu kyonna. Ky'olina okuleka kadi okolanga bwe nkugambye. Abakazi mba n'amagezi mangi. Naye engeri gy'agenda okubuulira mu bbaawe nti simanyi omwana wa mbuga balina omutwala omwana w'embuga. Ekyo nakyo kizibu kirala. N'omwana mutwale. Era n'omwana yennyini olina omutegeeza nti si w'abantu era talina gwa mukwano talina adde okwagala omuwala yenna. Laba gwe bali mu kwogerako. Apaakingira kumukumu alinga avuganya. Ate kalina engeri gye keetunuzaamu kati. Efirimu egenda maaso. Obedde oli eyo. Kakati munnange. Badde nkunoonya. Mutaka. Nino dadde. Ngamuga. Ekaana gwe. Gw'otakimanyi nti leero baby shower ya anti wo. Maama alina omukolo gwagenda ku. Baby shower saabye. Bagenda ku baby shower. Anti obedda ndi eyo. Kati nga muganda ngo obedda nina wendi ne ŋŋamba oba naakola nti okuba nti mulaba. Omanyi taata yansukuma mu lutabaalo. Kati yatabadde n'aleeta. Mwana gwe. Mukamwana. Oyo ye mukamwana. Siyete maama siruwalire eri. Maama tatobuuza mukamwana tomubuuziza mukamwana. Ngani abuuza? Nga mugamba soko olindeko mwana gwe. Abawala bonna abali ku. Abawala abali ku nsi kuno n'osalawo ogenda oleeta ekijwenteke kiri ekyo ina kitunula ng'amasumi. Ani gwetedde amasumi? Byabadde ebingi ate teweetaaga kubimanya kuba nange seetaaga. Wabula laba gwe baleese. Nena maama naawe onswaza. Leka. Bannange oba muwalanga gwe baatutowulira ng'oswala bannange. Efirimu egenda maaso. Kaakano tugenda okuddako eruda Senga ali wano. Senga mpulira maama Dami. Nga mutabani waabwe amulumba nga mugamba ni maama nkozeeko effujjo. Buli kyenkola maama wange. N'amugamba okimanyi buli kimu nze kyenkola maama takisiima. Izo okunswaza Senga. N'agaana naye Senga okimanyi nti ndi mu mbeera nzibu nnyo Senga. Soko tuletuoge. Kani nga mugasooka okakane. Maama wo okutama ki kyakoze nnyo. Senga. Nga mugasenga nkubulire. Omuwala Nakasi bamunemesa. Munnange basooka ne bannemesa Nakasi. Mwene. Omuwala owa Minisita Kavuma basooka ne bamumulemesa. Omuwala wano omwala. Naye alina omwana gwe yaleese embooka eri embyukula yaleese ekibyula ne bamugamba oleese masumi. Wamasenga kati oli wamu omuwala amakalevu kawanvumuuko naye lwaki bamuvuma omu amasumi. Maama wo. Kati nga mugamba omanyi. Abalina ensonga. Omanyi nnyo kayinza okuba alina abawala ekika kyayagala ekyabawala. Buli muwala gwe muleetera. Ye yagamba ni buli muwala yenna mubi nze taŋŋambangako ndi ono tamwagala alina gwanjagaliza ne we mugamba njagala kuwasa atunula nga atakyagala. Eriiso ly'omukulu awaddukalawo. Kati Senga we yamuwa amagezi abe ng'akwata mpola kuba omuntu omukulu agenda okugaana ekintu abeerawo ensonga. Gwe nina ayina girlfriend era oyo girlfriend ewaabwe bamumanyi naye nze maama buli gwe muleetera tamwagala. Kati ono yamugamba nekiva ku ki? Ayagala ye gy'ali mukwano gwe gw'alina omulenzi ayina girlfriend ate bali myaka gye gimu. Kati ye gy'atya okuba ne bamugaana okuba ne girlfriend. naye wala nnyo. Ebintu bya girlfriend bibeera bizibu kwegamba kubanga ogezesa kw'omukwano. Kati bwe muba mutandika muba temulina kuba ne mugenda misinde mutyo. Nga mugaana etofaayo maama ngenda mutuuza mu nsonga ezo tujja zoogera era tube nga tusala amagezi. Yamugamba bagenda kusala amagezi. Bannange bano nabo bansobedde busobezi. Kusaba kyonna kyoyagala baleete olwaleero neewaddeyo. Kaakati nno tugenda okuva eyo. Kyoyo noona we have had enough eri gye tubadde. Mikanaawe sebo n'omulenzi ono yayongera kutaama. Yasalawo n'alinnyisa levo. Kati abagwalina kati kali myaka 2 okumanya kana akaana katabula omutwe.
ngeni ebyokulya bibino tugende maaso kasitaba akagaana bali abawala ababi ba myaka 218 gye kalimu kati alina gwe yapaakinze naye ate Kanyanya tabalabye. Kanyanya abalabye. Omwana yapaakinze yafunye omuwala wuno ayinza kubanga amuddako nga gwakuna. Ono omwana kikyakoze. Ono omwana kikyakoze. Aye taata we no yamutandikiriza amusunda. Amugamba nti alina okulabika ni ayiga ekintu kwawula amutadde mu maswappe. Leka nkuliiseko mukwano. Kakati omanyi bagamba ni Kanyanya bwakusanga oli ku ttale nga weeyamba tuula butuuzi. Kati Kanyanya yakwate kubo najja. Pana mwana atandise kukola bintu ffe byatulema abakulu okukola. Mwana kikikula okuba balina essente. Kati tuganzo bodoli no. Owa yoli eno tomanya omwana bali mu mwonoonera eri munnange. Nzije kipayo ngambye kenzi misindo omwana bamuwonoona bamumalawo. Mwana yenna bamuwonoonye. Agwe baiza we. Oba simanyi oba kyegamba okiwulira. N'akawada akadeze. Omanyi agudde ku muswaswangula omwana ali ku muswaswangula omwana bwo. Omwana n'alyoka akola ekikolwa ekintu ekyo naye mukazi gwe obanga gwali awo ne bajja oyina mwensa. Kuli kuswaza kwennyini tekukyalina kuswaza kati embeera eriwo kati oli omusajja kyaleeta bwe buswavu bukka. Ate byangu bibanyi bwe kati nze munnange era eggulire bwe mba ndikuwadde oba omanyi libaggulire ettuufu. Tambula ogende. Nga mugakale vaawo. Olugambo ongobye. Tambula ogende. Bwe mwafuna ssente mwafuna bulamu. Yamugoberawo. Zabo wafuna ssente mwafuna bulamu. Ate bannange era kwegamba Katonda yakola omwavu abeere mwavu sayidi ye n'omugagga abe mugagga. Kanyanya. Omwavu takolekaganika naye. Kati yamuga kale jangu. Oli mukazi mutetenkanya nnyo. Omanyi manyi oyina amagezi n'ekyo badde okoze ekyokunguba kibadde ate kya busiru. Ono kuwata eri wano ng'otomanyiwo otera. N'atandika omulagirira. Wali benywesa. Bali wali nkugambye omukwano gubatta wali ekikola kiragirawo ne bali mukwano. Bwamukwata bwamusuuba bwamuzeeno bwamuweweeta kale. Okugenda ongo. Kati ky'olugambo mbadde nduleese naye ez'obwetisi. Genda nja kuwedda. Genda Kanyanya just go. Kanyanya you go. Efirimu egenda maaso. Yamugamba Kanyanya you go. Kati yasooka n'abirowoozaamu. Bajjajja baamugamba omwana ono takwana. Omwana oyo talina genda mu kikola kya mukwano. Omwana oyo talina kuwasa n'okuzaala era talizaala. Era bw'alituuka myaka 2 mukwata omuleeta embuga atandika okukola obuweereza bwe. Kaakati nno baamuwa ebbanga lyonna ery'okuva ng'omwana muto asobole omukuza era amubuulire nga bw'ali omwana w'embuga era nga bw'atalina kuwasa. Era essaawa ejja kutuuka agenda akola obuweereza obwo. Teyakikola munnange. Kaakati nno ogenda okuva eyo. Gwe Kawuta. Mu bakazi bonna bali ku kitundu kuno guno musaswangule gw'omuwala gwe bagenda baganzika mu mabaala gw'olabye okundeetera. Efirimu egenda maaso. Nswazanga olutatadde. Yamulumbirawo. Gwe. Mbuuza. Totandika kumumanyira mujja mwesereketereza wano. Bumwefula abantu abalungi mulabe ina bwafaanana ng'okuddiba. Bannaye nga n'abazaala balina ennaku. Era nti nzaala gwe. Laba gwe baazaala. Nnyinde mulinga ekifundikwa ky'olubugu. Muvumi. Engamba omwana wange. Muvumi. Gwe nnyabo. Aha. Bankuyambye n'ekwakati wa kaamaama. Sandiyagadde nkwasamizebwa lyakamwa. Bannanga. Kawuta oti. Mpitaako. Kati kanvumye mpitaako. Waka. Yitawo. Wama bebi nja kulaba mu tayimu zaffe. Ate gwe naawe era oba olowooza mbu omwana omulemera omukuuma mbu oba mwana musajja mukulu gw'oliko totulemesa totuddibiza ku nzijja. Nze gw'olaba mbaddeko emmindi nnyingi kyokka afunye olulenzi oluŋŋambako jambu owooza simanyi mwana muto. Ate gwe mukazi gwe obadde olina okwesiima nti munnange olina muka mwana we akozeeko mu bbaala. N'embwa ya mwana gwo. Kati gwe omanyidde ole osusse. Nze bwe manga eyakeera enkya n'ezaala omwana oyo togenda mufumbirwa. Kikazi kikulu kubula amagezi. Omwana anawasa gwe.
nkugambe togenda mufumbi ulira olutalo lwa mukamwana ne Nazaala ndowooza tontegeera olutalo lwa mukamwana ne Nazaala Inja kumuzalira. Ninda mulabe na matete. Genda mufumbi laba matete inja mufumbi bate inja muzalira kikazi kwe. Ogwo bayita omusege super. Manyira. Nakayigo okubanga ndya ku luwombo lw'enkoko oluvannyuma lw'emyaka mingi atunnemesa olulenzi lumpa. Kawana. Kiki muganda? Ono mukyala wange. Kakati nga tukwate kubo tujja tuddako ewa taata. Kakati? Taata ali wano ebizibu biringa ebizibu. Manyi lwaki tayagala. Kati nga mugamba nti nnaku zino ebintu binsobedde munnange. Mukazi wange tayagala kuba ndi mutabani wange abeerako omwana yina obuwala gw'abeera naye. Lwaki? Ate ye taata alaba omwana bw'aba atuusizza myaka 2 omwana oyo yandisaanidde okuba nga atandise okola ki? Okuba ttena alina okuba nga akanyuga ki omupiira omwana oyo ng'ate gunywa. Kati maama ye bw'amulemesa si kirungi kubanga abaana abazaalidde baana bannaabwe nga bakyali bato omwana akula nga w'amaanyi naye obwana bwe bazadde maama akaana bakuzaala kabooto ng'akulumye bulungi ate akaana okazaala kayuuga. Ate kubeera naye akulaga nti muntu mulungi tayomba. Kati ate ono tayinza kugamba ndi mukyala woono nti mubi nnyo kubanga munnange omuntu gw'obeera naye nga takulaga agako mbeera mbi ate abeera muntu mulala nnyo. Lutalo lutandikirawo nyenenyene baabo naye kyogenda okukola gwe mumbulizeko engeri mukwano gwo omubuuze lwa. Kati taata ataddeyo mbega muzeeyi yateekayo mbega kaakati omusajja wuuno ataamye n'alumba ennamba endala. Ndi lubuto laba ettabbo osaaga. Ye ndi lubuto mwana gwe byaddala gwe kennyini era naye nagamba nga luli negamba bannange omusambi nga tayambala ki stokisi owulidde gwe mwana gwe. Katugenda kola tutya kati ate ababa bafunye olubuto bakola bati kana kami tekali kangu bwaba sinayipa be bana basabbaawa. Maama waako yakagamba mwana gwe tolizaala yamulemesa omuwala omulala n'afuna omulala kati gwe yafuna ye yakola ki yalumbira maama nga tannajja kati ono ali lubuto naye tofayo nina pulaani owulidde neeraba emyaka egiweeweeta nga mugamba njagala ogenda ewaka totya ffe tulina sente taata alina sente wano taata bamutya buli omu amutya alina sente owulidde genda ogambe bazadde babe nga bategeka butegesi mba njagala babakumpe buwi kati ate kofunye olubuto kabonera akalaga tebasobola tutaggulula owulira totya I'm here baby sumbusa. Kati musajja mukulu bw'amala ey'okufuna omube okulabika nti ensonga eno alina waagituusa yakwate kubona gye wa kitaawe ekiseera kyekino kituuse kati nga mugataata ojjukira waŋŋamba nga mbu ntandise okuba ninkula nina okulowooza ku by'okuwasa era njagala nina okulowooza engeri gye nina okuba nga mpasa wane wange okyali mwana muto aba akyayogera tugenda kuwasa maama n'amubakira gwe nnyabo toddamu kubakira mwana wange ekisooka wano ennyumba eno yange kijjukire wajja kufumba kale nno saagenda maaso nakuyomba we wazaala omwana omu yekka naye kale noono naye gwe wampa okuzaala kwali kuko leka nze mpa nina okusalawo ku bintu ebirina okuddirira kati togeza n'olemesa ekyokuwasa naze kyakugambye kutuula wansi tuula wansi senga alina olukaali tuula bakugamba kutuula empisa embi wamma yogera twagala kulaba ku muzzukulu oli awo ndi mumalirivu omwana ono ng'agenda mu maaso n'otegeeza kitaawe nga bw'ali omumalirivu era amaliridde senga ensonga eno ngibategeeza nga woli ne taata njiguze tugende waabwe w'omuwala era nyaga tugende tube ng'omwana tumunona luddawa mwana kyagambye gende tulabe senga ne taata bawagizi b'omwonoonyi omwana nammwe banne mwana gwe bemba nze nnyoko tojja kumuwasa maama n'agenda maaso oli mukolima maama bannange maama nali simanyi tonjagala
simulabangako. Omanyi okubanga omwana atandika okulaba nnyina ng'omuntu atamwagaliza awo nti muyinza okuleka ni mujjawo embeera yokka na buli kaseera. Maama ssebo yalayira n'amugane ono okuluta togenda kuleka ni omuwala oyo omuwasa oba yaani oba yaani tazirise. Muwala ali lubuto. Maama baamugamba omuwala ali lubuto n'azirika. Oluvannyuma obedda ndowooza waliwo n'omuntu badde mmanyi waliwo n'omuntu akonkona ali mu amagezi kumba ono omutamivu ayugira mu kkubo. Wonyo nga mukyasika ebigi by'abagaga. Ulira amagezi otegera bulungi bwongo kani ngamugamba naye gwe naye bwate otegeera ddi kati omuntu okukonkona kikujjako kyotandika okunnyombeseza bwereere bwotyo kyova olaba era mujja lwonyo nga musika ebigi by'abagagga bano. oyagala ki kati nga mbuuza n'eki kikuleese. nzize kulaba nakazi kuba manyi mwali njagala kulaba nakazi. Bw'anoonya nakazi naye teyaŋŋambyeko mbu n'ogenda kujja. kati ng'amugamba tewali gwe baŋŋambye nti mugulire bw'abazze. nze kanyanye wa nakazi baŋŋaana okuyingira. Nze kanyanye wa nakazi nyingira buyingizi. Nyanyo mukwano gwe tulina nakazi. Gw'omanyi nze engeri gye nkwataganamu ne nakazi. Twakulira ku kyalo kimu. Nakazi ekisooka twasomera ku ssomero lye limu twakulirwa ku kyalo kye kimu ne bamubanga ku kyalo kye kimu kwe bamuwawasiza. Tukulanye ebbanga lyonna ne nakazi oyo. Mutamiivu mwagala nnyo okwewaayiriza. Naye mwewaayiriza nnyo mutamiivu gwe kati otandise okubanga oŋŋamba mbu wakula ne nakazi. Lwaki toli mu mbeera ng'eringa eyiye? Lwaki gwe oli musiiwuufu oli mutamiivu oli ng'ali soba? Kintu kiri kimu. Okugamba. Ogenda kunzikiriza okuyingira. Kati yamugamba onzikiriza okuyingira oba nedda? Kaakati kankwanguyize. N'agamba n'ekiro kiri bwe kiti. Sigenda kuggulira era ddeyo gy'obadde ova. Gamba nkunkulage ŋŋenda mukubira nakazi mugambe mukubire essimu ajje bw'anaafuluma ebweru nga tonzigulidde gw'amanyi. Nze sigenda kukaayanya. Gwe gaana nyingire naye nakazi bw'ajja wano. Simanyi oli mulalu. Tuba tukyali wano. Yingira tegenda mpola mpola ng'osirise. Nze bw'azimba. Efirimu egenda maaso. Sini ya kigatto ku ddowa. Kati ajja bw'ayogeza ebigambo bwa yogera bingi ono mugobe. Nenja nkonkonaani n'amawulire ag'omugaso gendeesa taagala kunzigulira. Bw'abadde azze kumuyozaayoza. Munnange era mbadde njagala nkulaga essanyu. Kubanga engeri gye tuli ab'omukwano. Yamugamba olowooza nze ndi mu ssanyu. Ojja oseka bagambe nze wendi njagala kuseka. Kati mutabani wo bw'aba agenda kuwasa oyinza obutaseka. Olugambo eri yonna lwatambudde edda ku eri wadde tulunyeera ku mwenge nga byakulya. Neera otandise kwenyiiza mutuuka ogenda ku mbaga era onoonye engeri gy'ondyako emmere omanye nakazi oli wa mulolo nakaze. Essaawa eno olina kuba musanyufu nnyo. Mbunajjamu ayagala mulaga amazina kati oba gano mazina ki? Bagayita sindika. Mazina bagayita sindika. Kale bakuzana baako bakabuliye kuzungira mwenge kunywa mwenge gwe mulimu nako kasaamirira. Ebintu si birungi. Nakazi obusungu. Ne banne nakazi obusungu oyina bungi. Amazina ge kati amazina gendeese ge ngaleese obuzibu ate. Kati kiki kyoyagala yembe nga nkolera? Wandi nesonyiye kuba siri mu mudu yadde naaka. Bwazze muziniramu ate nalaye kati ayagala muziniramu. Owekula nti oli jjajja. Kugamba okuuma omwana oyo kanyaanya. Nakugamba tomukkiriza okulaba omuwala yenna. Yali akoze naye ddiiru. Era ono ye yali akola nga mbega bayino kyulwa yatangaaza. Ng'amugamba nali nkugambye obenga okola obwambega bwonna. Kati ng'amugamba ate obuzibu obussa ku nze obwambega nabukola. Kati ono ng'amubuuza obwambega abukola. Omuwala gwe yafunyisizza olubuto yamuyisizzaawa. Olaba gwe nnyini y'omulemi omukuuma. Kati nze mba mukuuma ojja omanyira naawe kati oba oli aweefula bwefuuzi mukoko. Genda ali naawe. Osobola okuntama ng'abalala.
gasiya kati ye bwawasa n'awasawo yamufunyisa olubuto abaziza musango ki omukazi omulogo ono gwe kanyini onyigira otya omwana wo kulokpa yafunyisiza oli olubuto wandibadde osanyuka mugenda funa omuzzukulu obugenyi bwaffe tugenzeeko mu mazina ga Kalevu kakati ogenda okuva eyo kiyitirivu nga embeera eddiridde tweyanzeege okukkiriza ebbaluwa nga tebaleeta bbaluwa esaba okwanjulwa ndi munyiivu nnyo nga gye nkomeza waliwo ebbaluwa ereeteddwa ndi munyiivu nnyo kuviira ddala emabega n'okuba lwe nafuna ebbaluwa eyo ng'eva eyo gye muli wuliriza bwe nagisoma nenjiwaako bannange nenzikakkana kaakati omuwala no gwe yafunyisa olubuto ssebo yali waawano ekigambo ekyakolebwa muzeeyo eno yali yanyiiga nnyo ku kintu ke baali baamukola gidde nnyo nga gye nkomeza era omulundi guli ogwasooka yali anyiize nnyo omwana oli gwe yali asoose okuwasa yali muto kati okumanya ono omuvubuka ssebo teyali mwangu ono gwe yafunyisiza olubuto naye wa mu nju eno n'oli gwe yali asoose okulumba kale weewuunyiza ddala kiki nnyo lwaki era muzeeyi yagamba ye tewali buzibu lwakuba ku mulundi guli yali akoze eki ebintu abikyusizza omwana ono engeri gyali abikozeemu anti nazzi kuno ng'omwana w'obulenzi bw'agenda okubaako amaka gawasaamu omwana yenna gw'aba yeegombyemu tasobola kumutwala bw'abanga ye muto kubanga amaka gabeeramu omwana omukulu omwana omuwala omukulu yasooka okufuluma tebasobola kulabikani omwana omukulu asigala mu maka wawasaamu omuto ng'omukulu waali kiba kiraga nti ayinza okudibira ku lujja lwaki yaba alekeddwawo ngenda kusaba omutima mulungi kuno bako bayite okwogereza banterekeddeko tubeeko engeri gy'otukwatamu tusabe busabi oyongere otukwatemu baabo tudde olunaku oluddako nga tumaze okumanya ki kyetujja nakyo mu lujja luno taata oyongere okufuna essanyu babadde bazze kukyala era amaka nga manyi bulungi era mikwano gyange nnyo owulidde kati nze nga bwe bali abaana nze sijja musalira bintu wabula tujja kuwandiika ebbaluwa n'olunaku lwe mwasabye n'ebintu mwe munaasalawo kiki kye munaatuleetera wulira embaga omuntu oteekeddwa okweyisa obulungi kubanga ku bigambo omukyalo oyo bye yankasukira nga nnenya abaana bano mbadde simusuubira kujja wano olaba ensi nze nange nakugamba nti nina ewange singa ensonga gitegeera ne musooka okugikwata tetwandituuse nakubi abaana okujja okubanga beeyisa bwe batyo kale nze ndi muzadde ate manye mutima gw'obuzadde nsonyeko kale no byonna byonna ebyaliwo muzeeyi yasalawo n'abanga abasonyiwa engeri munanga ekyabadde omwana yafunyisiza mwana munne olubuto tewakyaliwo mbeera yonna eyinza kutangira kubanga ababiri bano baba n'olw'ensonga eyo muzeeyi yakkiriza okubawa ebbaluwa okukakasa ennaku z'omwezi diri bagenda okulabika ne bajja ku lunaku olw'okwanjula babe nga banjula era oluvannyuma tugenda okwetegereza omukolo abayimbi baleeteddwa maama abbe ne bbaawe neno ne bbaawe mumpi bulungi alinga naye yamuzaala ali myaka taata amuleeta abuulirira efirimu egenda maaso ewagenda okutuula mwana mulenzi kawuta aleme kutaataganyizibwa kikyo amumaziika mujjawo ebweru omukolo gw'embaga bibadde mu abo bwe bano tebagayiza
bana mwalese bingi kiki kyemubadde batukoze mukolo gw'embaga omanye omuko bw'abanga anakanga oleme kuleeta nkoko etaweze naddala ng'enkoko ayagala kisibo asookewo majambiya Kawuta afuuse baasi wabeewo akyama wano yakutta omuntu yakutta omuntu ogenda nno mu maka g'abamu okuwasayo nga balina obulombolombo bwabwe nga gwazze okuwasa olekayo ekundi kale nogenda okweregereza omukolo guguno gutandise omugole aleeteddwa Kanyanya ssebo teyabulawo jjukira wano we twatandikidde ng'embaga egenda maaso era nga mwana mulenzi ono bamufunidde omukyala wakati mu ssanyu eringi jajja musamba we yatuukira n'atandika okuleekaanya annyonnyola omulenzi ono biki ebyali bimukwatako okuva emabega n'okutuuka olwaleero lwawasizza nga kyali tekikkirizibwa jjukira byonna weda bye tulaba jajja yabinyumya embaga Kanyanya weefuge vaayo Kanyanya vaayo weefuge aro baza kusika mparo wekuza jangu balekera okubuzaabuza bantu wekuza Gateman n'amuyola era taata kennyini ye yakwata ekkubo n'alabika okuba ni aleeta muwala we yaleeta muwala we wano nno wootuuse era nsuubira nti ogenda kubeera nga bw'oli ddala kubange okutwagigoba enduulu netta abalabi ayise naye abo bonna baana bakukyalo kuno Kawuta sembera mpola Kawuta mpola ddala Kawuta mpola Kawuta kawu kati omubikuleko mpola lindako omuniga alina amaddu kyokubikula emaali erabe neebiiso mannange mwe munaamanya ekigenda mu maaso omubikuleko mpola ddala otulage otukakase obanga ekituweereddwa kyekyo Kawuta musajja wattu efirimu egenda maaso yene emaali muzeeyi gundi ono yalina emaali mwana mulenzi ono newe yalemerawo emirundi emingi mwana mulenzi newe yalemerawo ennyo obugalo obwo bwawadde taata endongo n'etandika wulira ekyali wano omugole azina bw'alumba ekintu luli bibadde byakulingiza kaakati bya bwannannyini kasita omukolo ogwo guba oba oweereddwa ekyapa baasi era kati essaawa zino bw'ogenda okunnyonnyola njagala kutwala mwana singa mumala ne mugaanira omwana ngenda kola kyenakola ebududa embeera etandise njagala omwana maama atandise kaaba deni nentambula ekiro n'emisana nga njagala mwana era kati omwana mutwala essaawa zino embeera omwagala kati omwana bamutwala kati taata kyeyakolaga muleka mwagala kutumanyira bumanyizi taata yamugamba muleka mwagala kutumanyira bumanyizi kanzije omwana tebagenda mutwala kiki ekyaddirira bwe tujja okutandikira n'ekitundu ekyokubiri okusobola okumanya olutalo luno ludawawe lwakoma era lwaggwa lutya abadde yasini lubowa madibu Kenya Diane Val Muwangu Mathias mwenna tubagala nnyo ababadde batuwagira mu kina Uganda era mugende maaso n'okuba ni mutuwagira
kuba gye mukoma okujja naffe okwongera okusanyuka abankuumire